Ladies and gentlemen, this is the one of we are here to talk about one issue that is an upcoming show, a concert. So we are sorry for the delays, but I think we are going to kick off right away. Should we start with English or Uganda? English. Okay, so we are going to have Honorable address us, after which we will hand over to Abitex to tell us the details about the reason we are gathering here. Then we shall have him also introduce a gentleman on the other side. Then we shall choose to Uganda. However, if not, the Honorable is kind of tight. He's going to for a burial in Nkumba. So he will entertain something like 4-3 questions. Then for the other questions that are made, especially those that are away from today's topic, he will call a press conference where he will answer all of them. That's what he has asked him to communicate. So, Honorable, I think we should start. Thank you very much. So, Seruzungu, okay, welcome, friends from the media. I'm glad to be with you today. On my right is promoter Bajo. On my immediate left is my singing partner and comrade in the struggle, Fabian Lee. And the extreme left is promoter Abitex Productions. We are here to communicate to the country and world at large that yet again in this Easter season, the government of Uganda through Uganda Police has continued to restrict our performances. It has continued to infringe on our rights, our economic rights and our right to express ourselves. We wrote to the police informing them that we're going to have concerts. We wrote to them more than a month ago, informing them about our concert at One Love Beach, Busabala, which has been happening for the last 10 years. We informed them about concerts in Arua, Gulu, and Lira that we were planning. And as required by the law under the Public Order Management Act, we wrote to them, informing them about our preparations and asking for security. We are informing you today that the Uganda Police has not responded to us. Many times our managers and promoters have gone to the Uganda Police to find out why they are not answering us. They've not been able to get any response. So I thought it's important to communicate to you and let the world know that we have completed, we have done our part as required by law, but the Uganda Police has not been cooperative in any way. However, we insist that we are going to go on with our concerts because they are not illegal. We have a concert on Easter Monday at One Love Beach, Busabala, and indeed, just like the promoters will be giving you details, we are going ahead organizing these other concerts. That is what we wanted to communicate briefly. The details will be communicated by the promoters. I hope promoter Abitex will be able to communicate in English this time. Mkono kwa kono kusoka tulinako munangu wetu imba atebe tukakala bie milimu nebyani
then adiridwa promoter Habitex. Tuzo kutegeze gwanga nensi yona. Ndiyo mulundi omulala era government ya Uganda ngaita mu Uganda police ifuye okuteka omuzizi omuzinzi okulemesa emirimu gyaffe ne konsati zaffe. Tumanyi bulungi nti amateeka agatuwa eddembe okwekolera okola emirimu gyaffe era gyegyo n'emirimu gye tubadde tukola ebbanga lyonna. Era tumanyi nti amateeka agatwetaagisa okuwandikira poliisi okugitegeeza ku nteekateeka zaffe. Nga bwe batulemesa ku mulundi guli ne bawa ensonga ze baawa, omwezi gumu n'ekitundu oguyise twawandikira poliisi ne tugitegeeza ku nteekateeka zaffe ez'okuteekawo show zaffe. Nga bwe mmanyi nti tubadde nga tukola ekivvulu buli Easter Monday, One Love Beach e Busabala. Oluvannyuma lwa poliisi otulemesa omwaka ogwayita nga beekwasa bye beekwasa, twazeemu ne tubawandikira nga tubategeeza nti buli kimu kye baali batusaba okuteekawo twakiteekawo era nga tuli mu nteekateeka ekola show yaffe ku One Love Beach e Busabala ku Easter Monday eno. Seeyo yokka, wabula tulina enteekateeka ekola show Arua, enteekateeka ekola show Eggulu n'enteekateeka ekola show Erira. Era nga ezo show bamaneja baffe ne ba promoters bawandikira dda poliisi. Naye ekyewuunyisa poliisi yagaana okubaddamu, poliisi esirise baagaana okuvaayo okubaako kye boogera ku mirimu gyaffe. Ekiraga nti bo beetegefu ogenda mu maaso okola nga babadde bakola okwezinga mirimu gyaffe. Naye kubanga tumanyi nti emirimu gyaffe tugimenya amateeka, kubanga tumanyi nti emirimu gyaffe tugikolera wansi w'amateeka, ate kubanga tumanyi nti emirimu gyaffe giyimirizaawo abantu bangi, abantu be mulabye abazze bafirwa bizinesi zaabwe, abazze bafirwa amayumba gaabwe, abantu bazze bafirwa ebintu byabwe kubanga beewola ssente nnyingi nnyo, ate nga gavumenti ebalemeseza okola emirimu gyabwe newankubadde tegimenya amateeka. Tuli wano okutegeeza bannayuganda n'ensi yonna nti ffe tuteekateeka okugenda mu maaso ne show zaffe zino ze twogeddeko. Twawandikidde poliisi era poliisi tugirindiridde etuddemu ng'etutegeeza bukomi ki bwe bagenda okuleeta era ki kye twetaaga okukola ekirala okutuddamu okumekinga shuwa bakola omulimu gwabwe. Ebyo bye nsobodde obagambako kati. Ebisigadde njagala ba promoter Habitex Musinguzi ne promoter Bajo babinyonyola okusingako awo ne munange Nobyandi ajja kumaliriza nga inaku kyabagambyeko. Then our neighbors on Gabi. And so the Mr. Warero, Kunga Jitan is a Yemundi concert to get a fair. Nga his excellence, honorable boy Ngagambye, the concert is going to be a yo, finance will be na jakoze. Kumurundi guli batu gama tiba promoter abali munsonga, bali bachi obyo, tebatu ukiriza bisanyizo, yeta agisa police. Kurune sawa zino mu Uganda bauli lili nyanti, Habitex, sababu bajiyo, umanya nti, wabasaja baino kukuku, wabuteka teke vifuru, evili kumutindo, ataba manya mateka matofu. I think I know Gabriela. Essawa zino tuina His Excellence Gogwa in the Twina Chaplain Center of Kumbaka of Parliament. Papangisiza, Honorable Gogwa in the Sina Gwemany to me. A then Sina Gwemany to Gwemimo Gwe or Gwemu Gwe. Fete Tumani Yochuandi, Kochinacho Nachigana, Honorable Gogwa in the Scholar Chukuche, Obaku Kolamimo Gwe, or Gwemu Gwe and Sina Gwemany. And that's what I get into Easter Monday, Tuliku One Love Beach, Eusavara. Endagaano twamala dda ozikola naye ne tumuwa obutitimbe bw'ensimbi bwe sigenda kwogera wano. Ennaku z'omwezi nga ssatu tuli bila ku Lila Hotel lujja kuba lwakutaano ng'okutaano nga nnya tugenda kubeera Ggulu nga ttaano tuli Arua eri emekka nga abe NRM bwe bagamba ebyobufuzi sigenda kugenda yonna. Tugezaako okubategeeza nti poliisi ekituufu kiri nti twagiwandiika omwezi gumu emabega. Ningangi ngeri nga beri nti nkola yaayo ebiseera ebisinga yeyina okukwasa amateeka ate emaliriza oluusi ate yeegamenya. Oba etuzzeemu oba tetuzzeemu bannayuganda beeteefuteefu okwekuuma kubanga ne One Love Beach Busabala luli bali ekiggu twaliwo esasageyo na twaliwo obuzibu bwonna.
police of it seems to take it out since on a variety of press conference. The one love each of Sabara concert again of Vera. Over to Zemu, to get a popular moment more, maybe Tongo de Kuma, then baby Dala, take a take, take a HT work, concert every day. Yes, Songa, this one. Vawaguru nga nebaza President wange His Excellency Bobi Wine ne mukuru Abitex musinguzi wa Abitex promotion ngera nkunga bana Uganda mwena mwena ge muri mu Uganda yonna show ya Easter Monday busabala egenda kubayo twali kigenda jigana kubayo era mu Jeff bana Uganda fenye tusobola okwekuma singa police endeve tumyo kusa bana Uganda te kina kisera okubanga mulaga obumu nokulwanira dembe lya mwe kuba Bobi Wine ina musango wali aziza era tayina kiwandiko kitongole kya mugana kuyimba Bana Uganda tutazewo kubabereramu namwe mtu yambe mweberelemu tutotwa tulesa project ingeno lero banyigiriza Bobi Wine nchabja kunyigiriza banyi nchabja kunyigiriza Abitex tibana Uganda mumchi mayibulu nyito winza buli mikono jamu netu vega ili demwe namwe nawe muli musituke kuluno mulage government yenu nti mwe government mulage government yenu nti elekerawo kulinyire dembi yafengaba na Uganda fete tuina mundu chetuli bali menyi ba mateka however much tumanye fujo na tusoka kutambulira mateka this time nsaba police eleme kutoeta amputu wawe neba ya amputu na fitu ya kwa ya amputu bwene tambulira mateka na fitu ya kutambulira mateka kwa fwa na Uganda basinga to have wadde omuyimbi atunda aliyo His Excellency Bobi Wine bwe njogera kino sagala abayimbi abala munyigire zinakola andi open njogera ekitufu sawa zina tusegesa abayimbi omwaka gulamba gonanze budget sufisa na million nemo byo na buli muntu wogenda bakubanja Bobi Wine bakubanja Bobi Wine twavuadde banka zitunonya ate bajjo ekasigo bogenda okuyamba bajja ina bakoze abala bamugobira nga bitano ababoda boda abatunda amandazi abatunda ibintu mu bivuru aba security abebyuma radio zenyine namba namba oyo tubawe emirimu kitegeza government webe nyigiriza tenyigiriza Bobi Wine enyigiriza bajjo enyigiriza media enyigiriza paka ku muntu asemba yo bana Uganda nyinsaba bana Uganda namwe nawe muli kubunaku wa mandi teri kigenda baga nakujja busabala era tugenda kera na His Excellency Bobi Wine ebima bigenda yoku lokuna mwe mujje baba kuba omuziki teri kigenda bagana kwa president Museveni tavanga yuna chiwandiko kitongole kigama ati Bobi Wine okuimba musango tatujja kudamu kuteka Bobi Wine singa president Museveni avayo na agama ati Bobi Wine okuimba kuba musango tatuina musango etumenye tebavanga yuna chiwandiko kiri official era tukubiza police this time sagale testinge kubukambe bwafe kubanze baje okufirwa sente zenta demo at least nzenfa Bana Uganda mwino tuyambako kulaga government okulaba nga tulwanira eddembe lyaffe mwena mwe namba kunga mujenga